Omukolo ogw'okutikkira abayizi ku ttendekero lya St Francis School of Health Sciences e Namataba mu disitulikiti y'e Mukono gutandise na kitambiro kya mmisa ekulembeddwa omusumba w'essaza ly'e Lugazi eyawummula, Mathias Ssekamaanya. Deliver us, Lord, from every evil. Ono akubiriza abatikkiddwa obutakulembeza nsimbi n'asiima gavumenti olw'okulwanyisa endwadde ezize zitulumba. Jesus himself gave us the importance of caring for those who are sick. And you graduates should have a similar spirit of Christ. Omugenyi omukulu abadde Margaret Muhoka, omubaka omukyala ow'e Namayingo, ng'ono yakiikidde Sipiika Anita Annet Among, n'asoma obubaka bwe mwakubiriziddwa abatikkiddwa okweyongerayo okusoma kibongere ku kumanya. Opportunities. Please give priority to pursuing further studies so that you can become specialists in your respective disciplines. Akulira essomero lino, Peter Bosa, akuutidde abatikkiddwa bakole ku balwadde nga tebatunuulidde nsimbi. We have trained you to go and serve fellow humans or to go and serve humanity. And we believe that if you served humanity, if you served mankind, the money can come later. Era abasabye bulijjo okwekwasa Katonda. Abatikkiddwa basuubiza okuweereza n'obwesimbu. Banaye, ndi musanyufu nnyo okutuuka ku luno olunaku kubanga tebibadde byangu, zonna zonna zibadde maanyi ga Katonda. Musanyufu nnyo ana okutuuka kuno obuwanguzi, tebibadde byangu, naye ndi musanyufu nnyo era nzikiriza nti ngenda kukola ekyo kyenasomeredde. Bakubye ebirayiro eby'obuweereza mu busawo. Dignity. My profession is conscious and is dignity. I will maintain I will maintain by all means in my power by all means in my power. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.